Olw'enkulaakulana ey'omugundu ereeteddwa mu kibuga Kampala, n'ekisaawe ky'e Nakivubo nakyo kigattiddwa ku parkyard era nga nakyo kyetoolozeddwa ebibaati ne paaka ya bus eza kalita. Kitegeerekese ng'ekibaati kino bwe kyakoneddwawo mu kiro ekikesezza olunaku olwaleero nga ne paaka ya kalita esimiddwamu ekinnya nga kwogasa n'okumenya olukomera olw'ekisaawe kino. Abamu ku bakolera mu kifo kino bategeezezzaako nga bwe batategeezeddwako ku ky'okubasengula era nga bugenze okukya ku makya ng'ebintu byabwe byayonooneddwa n'ebimu ne bibbibwa. Tubadde tufunawo emirimo n'abantu babadde bakozaawo bamufuna mpola naye kati kyemmanyi wetugeana amaze ozimba. There was a day of pira guaho to baraka. The police in Amazek stalking. The sons of Yonanga have been many of Yonanga have been put in. But they be Okunua, Mazi, Soda, which Yona, maybe to be our name, but the Bateriki. I have many of Yonanga. And then he was singing. But no, you all have it for an energy to love it. I tell you, Kaka, I like it. Eh? That's Mugana. Iyo polisi ekyagenda maaso n'okulawuna ekitundu kino nga waliwo n'abantu be tusanze nga basobeddwa olw'emmotoka zaabwe okugalibwa mu kibaati mwe babadde bazisuzizza. Waawo abadde akatale ka parkyard katuwona wasendeddwa tractor nga n'abamu ku bantu tubalabyeko nga betwalira ku nku ezasigadde mu kifo kino. Aba scrap nabo bakyagenda maaso n'okumulonda basobole okwefunira kasente. Joseph Innocent Senfuma, Nebuyondo William, Bebakusakide Guliyerino, Kurabukede TV1.